omutima mpulira guyika nkusaba ngumye ngumera nsubiza ebigambo bireke babitondeka ebyaliwo nakyusa nayisibwa bubi lutalo lwakiyekera kale ndesiga ngumya era nsubiza ebyangenole byonna nabireka mbe nawe omutima gwange nenkuwa kyenkusaba nesige kuba ndiwo guno omutima gugwo ontumbizanga kayitingereyo mu malungu nga kasana kememula ompisa bubi nga koye kwe kugenda kibuyaga nga bwakunta enfuufu siraba nagendaga ekireyo mu matumbi pawa mukange mbuze takuse biwata kitengejja ku nyanja bwempamanta biroto byantiisa kusaba ngumye ngumbeera nsubiza ebigambo bireke babitondeka ebyaliwo nakyusa nayisibwa bubi lutalo lwakiyekera kale ndesiga ngumya era nsubiza ebyangenole byonna nabireka mbe nawe omutima gwange nenkuwa kyenkusaba Udagana nsuleyo obusuuzi. Kati ogambe nkyata ofune stress. Kati kola bwoti. Eri tufuuleyo nga kiddukiro kyaffe. Okitegedde? Ekiddukiro ky'aboonoonyi. Siteba aboonoonyi naawe. Okitegedde? Gwe buli ofunamu obutakkaanya oba twala obwana abaana bagende. Tugende mu masanyu gaffe. Ogenda kuzaala oza omwana batwala. Ali kuzaala ki? Kati ndi n'abali abagenda ozaala. Tonyumya na byakuzaala. Kitegedde tugende tunyumirwe ebyaffe tuveeyo. Bizinesi yo denesi. Aleka bizinesi yo. Kikulimba. By'obulamu ng'okyabulina. Weeyagale. Kitegeera. Weeyagale ng'okyasobola. N'ebyo byoddawo simanyi omukazi agaanye okujja ewange bireka agaane oba agaane. Afutala olwo n'omwana gw'ogamba olinako obugere n'obugere buyinza obutakufaanana okitegeera ne bujja nga bukowekowe bwe buwa ate obukowekowe babusala era buba bwanga ate bwe basala banaabulaba bulya obukowekowe bufaanana omusajja waawali obuzibe bugambo bwebusiiga obungi so kati tukole ekyo kanini tugende infact akawala kakutaawa akawala kakola buzibu kaseera kalimu tugende nange olina bingi byonnemesa buli bwogaana nase bizinesi yo tugende naye bizinesi yo neyanziza ssebo denesi bizinesi birabika olina ofuniramu Muula wanje okimanyize n'okutegeera mbadde sikutegedde tobundabangako nange mbadde nkuwulira buwulizi nga sikumanyi nga bagamba waliyo eyo akawalawala kali olubuto waliyo omukyala ali olubuto era mbadde manyi ngenda sanga wazaala sinnaba naye olowooza nkyalina obudde kyemmanyi tekyawera na wiiki emu kirungi kasita wendi nze nja okuwerekera mu ddwaliro tulikayo ku ssomero avuddeyo ebibuuzo bibadde bitya ebibuuzo bibaddewo ebityo nga bizibu byangu ebimu nkitegeera banna tuli ku zino mpapulo nange kino kyendiko nnyawo kibuuzo era ogala tula eri mu pepa nga tusuubira okiyita ojira kiyita naye olumu ngenda nembeerawo nendowooza kubanga luddewo kongerawo nendowooza nti oba baalusibirako ko olubuto okulukusibirako lutya ndaba nze nduddewo ekintu kiruddewo okuzaala like omwana aluddewo okuvaayo bazisiba nozisiba naye tekiŋŋenda nako biba tebakiikolanga tubeera wano
mpola waka bagamba ki nakasi wabinaye nga tusanisa okukulaba nange obbasanga kakati kusomere keweeyo obadde ogikola otya bintu by'essomero nno omalayo emyaka n'emyaka n'obimanyira twali twabivaako nga twabimanyira kituukawo ng'omanyi nti saawa yonna kibadde kijja ekewu kyebakola bayinza kusomera natyangayo kewu nakasite ennumako bweti alo mami ekyejo kulirawo mami njagala zino bwebityo anti oba last born naye ffe tuli bantu bakulu oba olina okibeeramu nomanya nti ebintu byakwebeereramu noba tonnafuna ndagamuntu kyogamba endagamuntu yekulaga nti oli mukulu anti mpeera bagamba mbu ogifuna weweebeereramu naye ebintu by'essomero oba olina okwebeereramu enjogera z'ennaku zino noomalako nazo kuliriza n'olekaawo kigambe si byangu tuli wano nomperekera ne nja kuwerekera tujja genda babiri nze nsooka ositulamu waza kositulamu muganda simanyi akawala nyanze nnyiniko ndiwa nze asinga okukeesunga anti tuva wano nga tuteeseza nze nsooka okukakwatako olimba ate kawanga ganze akasindisa anti abasawo kasita bakajja mu zaabwe engalo nga bakampa genda okukabuza akaana kayiwa kenzadde nga nakakutteko dduka gwe ate okeesuuza singa nnyiniko nali manyi ngenda kukasangawo kasitanaatira ekirungi Ani? Nze Dennis neera. Banaye Dennis. Yingira. Gobeera weebase buli kadde. Nkole ki? Banaye nga nsanyusa okulaba. Kale. Kituufu osanyuse. Badde sinza okutasanyuka. Ati wangambe nti gye tujja bansanyukidde tuddaweewa. Ndowooza ntuule wali. Era wano tosaatula wano. Owange. Omanyi bagamba maka g'abawuulu kitanda ze ziba entebe. Nze nabitegedde dda sirinze Kampala. Ndowooza kati onzikiririzaamu. Ye kituufu. Wuuyo muleese bonna byonna birina. Alina akyalese waka. Obale kumuleeta. Nomanyi byakusaaga. Nabadde mmanyi ennyimba naye kirungi akoze ekyali. Wuuyo osobola kati okumukola buli kyoyagala. Osobola omuwa kahaaga n'ogimuwa buli kaseera gimuwe. Alazinzi sakussa. Ate zitta. Eyasoose emala ssebo. Ani gwali olabye ng'afudde haaga nti yalidde haaga n'akkuta nnyo n'alabika olubuto. Kituufu Dennis kyayogera. Gimuwe. Se kati Dennis. Ndowooza tutandike process. Ebyo nga bikyaleeba process. Mundeese wano nga mbaliwo ekigenda mu maaso. Mumpise nga mwemira kimugenda okuŋŋamba ekiri. Dennis tewamugambye. Muganda nakugambye buli kimu. Kitegedde byonna bye nagambye byebyo. Byonna nabimugambye. Era wano waali muteeketeeke nnyo. Kati abadde abuuza ki kati mbadde manyi buli kimu wakimugambye. Baalinga atamanyi. No, bye namugambye osobola okwongerezaako. Dennis yaŋŋambye ompita nzija wano. Nata. Si bwe kyaba. Bwe kyakomye. Kituufu nabadde mugambye akuyite naye nabadde nina bye mugambye. Dennis. Okay, kati tetwemanya na Dennis gwe oli wano. Osobola okuŋŋamba ki wamugambye aŋŋambe. Bye twali twayogerako luli munnange.
oyagala kuki? Nali nkugambye n'ongamba ogenda kukola ki ojja kunziriza naye noota Ebyakatogo. ye mukwano. Naye nga nze bwe nakugamba era sigenda kyusa. Nze akatogo si emmere gye nsinga okuwoomerwa. Akatogo kano mukwano kajja kubaamu ebirungo wandigezezzaako. Birungo nga ki? Oba oyagala tusobola okuweerako kacumbaali, salads ne kajuyisi. Nze oyoliddeko katogo. ate nali nkaliddeko nkaagala. Nsobola okalya ne Dennis. Kola bwoti kati baliwa bali eri Bali nsobola bakubira ne bajja. bibajje nange wendi. Tolaba kati tusobola okukyusaamu mwemu bano tuwaakamu naffe ne tubawaakaffe babiri. Amunaawe Katogo. Yego kesunga nnyo kiki? omanye ekirimu Tolidde emmere wuwo. gwekkiriza batujjulire. Kakati Dennis oba osobola osooka n'ovaawoko ne twogeramu. Nfulume Nkusaba busabi. tekijja soboka. Ensofaayo osobola tuleke otuwamu space. Tekisoboka. Mbadde njagala kwogeramu naye nga toliiwo. Kati Bianca kankubuuze kigambo ki kyogenda okugamba ono nze nga kinja nga nnyina kumala kuvaawo kukyogamba ndi mwana muto nnyo tewali kyemusobola kwogera nga wendi. Bianca totandika kunzija mu nsonga zino. Mba sikuggyemu naye just njagala. Nsonga ki naye ze mwogera si? Mwogere ebintu byammwe ne muba mulina bye mwagala kukola mubikole. Mukole ebyammwe. Naye Dennis naye beera serious. Kati mbw'otunula waggulu oba tolaba? Ati mwe mukole ebyammwe. Kuba kati nkulaba otandise okubinzijamu ng'ate ebintu bino nze kabitandika. Sisobola bikugyamu naye kubanga diirwa eno mukwano sisobola bikugyamu. Gwe just kinyamba ofulumemuko katono. Nzifuukulanga bye bagambye. Kampitewo. Nsona waliwo ekkubo naawe toyitawo. Ogenda toyagala. Gweoyinza ovaawo. Nzevaawo nze ngende. Singa abadde gwe. Nsobola okugenda ngende. Ate ogenda Dennis aba agenda. Baagala gwe ofulume. Booze tebatwawula. Singa mwabadde temunjagala mwera mwandiŋŋambiddewo. Oba naye munfunireyo wano wanga gye. Obusungu nga bungi. Wanguye. Kati tukoze tutya? Njagala nkuweera amateeka mu restaurant y'omusafi. Si mateeka naye munaye manyi mba njagala n'oŋŋamba ky'oyagala nkujjulire. Ogambe osavingirako ki? Kacumbaali kyonna gwe ky'oŋŋamba. Kachumbali yabeeramu obutungulutungulu n'obunyaanya. Bagamba asootera ogendera ku katogondoza bujja okumpa. Leero kankalyeko. Kibadde kireero ng'ogumye nga luli wa
musajja kyobadde ki sokoje kanzije wenna oli musanyufu ate nze ddiro nali nyiizeeko kale sooka ombulire kali kati akaki tolidde dene sinazze kulya tobuzaabuza naawe gumbulira kali kati akakumuufu oba genda okeebuulize lwaki obuuza nze kyogamba tolidde nze sazze kulya kulya kikwotegeeza kalimu teweebuzaabuza obuza byebyo byova okukola kalimu nakuleese ssebo nakuleese nga nkubulidde gye tugenda nakuleese nga nkubulidde kye tugenda okukola nakuleese nga nkubulidde ekigenda okukolebwa eri kitegeera notuuka wali noneefuulira noŋŋamba tewali kye naggambye tobadde wagala nze njogere nti waŋŋambye oba okalabisa naawe kalabisaki kati okimanyi nti wali obadde kwegamba ozibikira omukisa gwange ate nguzibikidde nti kalimu ate nesinze ngugobye ng'oli muzibu nnyo bw'oba si gwangobye lwaki owagidde babadde baagala kufuluma bw'obanga omanyi bw'obanga obadde okimanyi twazze ffenna lwaki obadde tomugamba awo nazze naye tagenda sebo wagidde fuluma we tunaaba tukwetaaga tujja kukuyita kati nga temumpise mumaze kukola bintu byammwe kati ojja weebuzaabuza ene kitukoze era obadde wakafuluma naffe netujja ne kalimu ng'oli kale sooka ombulire eŋŋanda kugamba gwe mu lulimi olulwo engeri gy'okitegeera mukitegeeza ki oluganda okubanga mugatta omusaayi n'omuntu waliwo ekisukka ku luganda olwo kalimu ekitegeeza siri munno obutyaddenesi oli munnange nesi oyita wala asooka ombulire kiki kyotegeeza kalimu ng'emikisa gyo kwegamba nga ntangaziza nnyo emikisa gyo buli kijja kwegamba nkoonamu nnyo sitampu nkuterawo omubiri nkola ntya naye gwe notuuka ku kaseera ako ak'okunyumirwa gwe nongoba bugobi denesi nkugobyeho nze nagambye nti denesi fuluma kale omanyi bagamba tisa munne ekitala naye alifa nange ndifuna kaddiirwa akange bwe ndikugobangawo tonyiiganga tofaayo denesi nja kutangaaliza nange emikisa si kyobadde oyagala naye kale sooka naye tolidde denesi genda omwebuulize lwaki obibuuza nze si dirusizamu babiri genda omwebuuza oba nawe nga tolidde kanaaba kakodo bukodo genda omubuuza nze kati siina kyemuna oganye kumbuulira mazima nkulaba laba amatama gonna gonna oliiko akamwenyumwenyu denesize wembeera otwagala nyiige tolidde owaayi kidenesi I wanna know what inside your heart, cause mine is empty without you. Mpulira nga nsanawo mulindi mwango mbusabuza mbalagala ndingalumiddwa kamwaka omukwano gwo gwansesera mbangalyeyo ku mwezi ekizungirizi ky'amapenzi kintwala